mokogula o Paulo va Africa Hotel esange bina ka zero president yatu se kusawa nya ezechiri 9 zwa minister wa makole no busoboze Amelia Chamba dem olwatu sina jikolo era nakulira aya family Muhammad Amid yamkulebende okumulambuza efe binya ole biri ku hotel yeno olo amalizizo okulamula president nage na mu conference room webatekedde mikolo nga wetabyeko abantu bangi ddala Muhammad Amin nga esente bwa aya group yebaza president Museveni okuba omukisa ne basobola okuzimba hotel eno but with the vision and the great support we get it from his excellency now you can see adegeza nti bakozesa abakozi embiriga gino kigenda kuyamba okukendeeza ku bbula ly'emirimu 2,000 jobs for our sister and brothers Uganda. Minister Chambada asimye president olukulagana ennungi njalina bamusiga nsibe olwanategeeza nti eggwanga likyetaaga ebisulo ebiwerako ebimala abalambuzi not only Uganda, because I'm always talking about Bobo, but we should have also African cuisines from other countries. Ade president mkogera kwe alabudde abakozi ba gavumenti abalina omusoko okulya enguzi kuba musiga nsimbi agamenti agenda kubatira kuliso kuba bibalemesezza Uganda okulaakulana aziba musiga nsimbi okumulopera buli muntu yenna agezaako kubalyako sente Museveni agasseeko nti abantu bamutuukirira ne bamusaba ekifo kino basobole okukikulaakulanya n'ekyataagaana bayabalabamu omulamwa Museveni era asibye bamusiga nsimbi okwongera okuzimba ebisulo ebiwerako kuba kati ebyobulambuzi biyingiza sente nnyingi nnyo mu ggwanga William Mutyaba yakusakidde Gulen ku Lwabukedde TV.